Tugende wa Momo, pastor ya Momo. Hey, never luta ya wa celebrating 8 years in obufumbo obutukufu. Mm. Okay, kaka suku tumaize Momo, tugira. Okay. Omwako gwede tegumisiza bulungi na katono era si bani n'ekirungi kye nkufunyemu nga gwo okuleka ebizibu byokka bingi ebinyize nga birimu byemwalaba era byemwayogeranga then otekako n'ebya bizinesi zange okuba nti zaafa okuba nti nafiirwa buli kimu sigenda kukyusa bigambo byange tewali bizibu bwatuukawo naye just ndowooza gaali maanyi ga sitaani egatuukawo bwenja okugamba kuba tetwayombako tetwalwanako tewali kyabaawo twalisibula yansibulao ng'agenda ku mulimu as usual ne bwe yatuuka eyo bintu nebifuukirira ensika zange mwakafuna bubi akakayimba kakadde nnyo more than you think kubanga twakafuluma even before katuna na kumuvinga in together yes naye just manager yakaluliza egira mu budde obukyamu yes, chovanti abantu maloza ati yali ayimba kunze naye kaali kaddala kuba kafulumiza mudde bukyamu nze taxi ne mutuusa wano essimu yange eyitemeramu password essimu yange yali anga agi accessinga nga bw'ayagadde nga nange I could access his phone the way I wanted so kitegeeza I was transparent and I was honest teri muntu akukutana basajja ayinza kuba nga talina password essimu n'ogirekera omuntu wona abeera nayo nga nagambye abawala bakikola basi nga tebasaba kikola kati medimumba namujawa nantu allegations naye mwama tasoba kyogera kubanga ne emails zenafuna nga okuva mpaka mabange ekweru organization zina zenalinkolera he could read them ngira azisoma naaziraba namanya nti kati muma agenda musibu eki agenda kumalayo bbanga bweriti nga byonna aba abisoma abiraba aba famire y'omwami wange sibalinako obuzibu era sikiwa nti twali tubaddeko n'obuzibu maybe mwaba miscotinga naye I don't see anything wrong mu bintu bye baayogera kubanga first of all sirabamu oba nti banvuma oba nti bampebula in anyway so sirabawo kigambisa nti oba twaddamu okukwatagana because tulinga bwe twali before tuwogera ne famire yes mujja kulaba oba twaddinganye wati twaddinganye essimu zammwe zijja babuulira nga lwaki siba na mukwano kati bw'olumizibwa guvaawo mukwano abantu bamenyeka emirundi nga kkubira eri basigalagera bakyayagala tewali nnyo kyamaanyi tewali nnyo kyamaanyi kyinza gamba nti kino kyalemesa oba kiri but maybe lack of communication ekyo nja kyogerako mu maaso eyo wabula amaaso gammwe mugategeke tugenda galiisa mu bujjuvu emmere egenda yita mu maaso maye kati abantu tubaliisiza ku maaso simu zammwe laputoopu zammwe buli kimu kyonna gwe osobola okulabira emaaso tugenda galiisa kati munemulabi yagattako yagamba nti ddogo lye lyabaawula aki ani yagamba Momo bwe ddogo ani yali abaloga kawalo yali abaloga ate nga beeka byagumirimu kati neetona ne ngamba ani ayinza oloka naye akuba yali avuddeyo ku masengere we kugambe yali akyali wani ayinza ologa Momo wani kyakagira emirimu gye gyokuli nnyonyi egyo ng'agenda adis nawe bw'oba yali tali wano kyakajali gyakuli yano saagala kwonoona kuba Momo kantu kange kaakumutima kaddiya kange kubadde musanyufu kuba baddinganyira kuba akasonga k'eddogo ako kasuze kangigi nebyo ebintu by'eddogo nze nabibagaana like first sokola be bizibu ki obuliwo what is dog even omanya ddi nti bakuloze and the weak reasons nange saagala na anyway Momo yadayina ofuna ensonga emukomyawo mu mawulire kati nojja n'eddogo should be most okantu ko kabulire ekyokwogera you smart mu mawuli no kisinge bamaliriza ebyabwe nga ababiri kati nga balina onoonyo maye kati nako zino sebo ne social media na mawuli bafuuka bantu balala beetaaga explanation siba tojja ngu otuzungu sebo sebo babeerawo nga baagala sebo banyonyola muntu buulire sebo we deserve to know again not to ali ne badimaninga no demanda kati ngono sebo oyina onoonya ensonga lwaki aye dogo ntonga nafu nye yati kuba na wadau nganda ozanga nda anti jawa buzo no saimo mukwanu go manya otya yamanya atya nti ba muloga of course osoro gende wo musumba na
Wayo nige jono onyamu ensongo jibi kabikanti. Tia gende wo musumba nabina. Ya sindi kefana. Na gende wa nabbi. I didn't see ya gende na mkwano kwe ya mgende de wa nabbi. So that was the explanation. Nga sawi de. Ne mkwano kote ya agenda wa gundi wa nabbi. Ya weleza buweza ifana. Ono mkwano kwa ngechabu na abuna buwati. Hey, wachabu na abuna. Nagamba ba mluga. Kale katuare cheddogo ne. Bwe gende wa nabbi oku video ya kona chi. Munewe agenda wanabio kubinabio kubinaga chitufu lino dogo lye nyini bayi mulekerawo kuloga abantu bemulabanga bali mumukwano kubana kati nazo chikiriza mwali muloga momo natural sister kya gamba mwali muloga momo na ado mtume gwinagwe byagalo kugende momo wange yatuveko na apa fe nimpu dilenze mbikuogere nasi manyi momo wange momo wange Omo wange na anyway okuba nayo uwo mubuliranga amazima no amazima gali kati galuge mazima ekisoka abasajja abakazi ngaye mutagwayo na abasajja tebakola ki tebagwayo ayisa walwe bibuze ebili afi tusa kuogera ebyamwe byomunda ebyafe byomunda na ye nga abakazi batagwayo na abasajja tebakola ki tetugwayo chukane munanga ekisinga obukuru kana nebi yatonda nga abasajja tusingana na dalanga wakatulaba. Na yate buolua na fefebe mamu. Ngana haba kazi wemuli. Oyo gori ya ugo ulirango gamati. Zoyo nabanja kasta mfuna mbambu. Ebi angi biba biwede. Muna gendo uolua hako na yebango. Gendo kula bangano kubowa boa. Wabu antegira. So kakati, echubo utachete kamutima. Mukadeta musu ya mtende gonje wa. Abaganda iba gama. Kati, echo bota chiteka mbongo oli like lokole nsobi nyinyi nyo oli like okutani ko kusula echo choba domaze banga ngo kiririzamu kubanga relationship jyo manyi jevudde omusajja go manyi tiyanze okubanga asokulimo kusasula rent ne muyamba kati ncha nange ne nemo kola kino nnyamba ko kiba kizibu nyo okufuna oyo go sanze nga ina sente sigama anti mufune banaku naye omubulamu there is time for everything yeah time yo kutandika relationship olumu gyeri ngochi asoro okugumikiriza ngochi asoro okulimbwa nolaba nga teweetaaga nnyo so kati dax emitendera mu gye bayitamu ne momo otukataye mu ngola bikumenya nga gayo mfunye center azilina biri mbyona ningola bikumenya ona ali piki yellow ndabino atengeri wakabyali byabulijjo nogwa kumusajja anga muyonjo muzibu atukana atukane kutayo na ajisa kuti ngegere kole ka sauni ka cher muna babikumenya nenga ati waliyo munyaye wo yalinga tafayo oba either sola no kujena kwa lisimana ngola babikumenya so kakati kino si kya momo kya mwe na abatulaba katonda yabayamba na abaletera ba role model ba celebrities be mugoberera sagala mukome kunyumira bunyumira drama ali makaga abwe pick something oyo gwolina tereza mtereze kubanga febe bamu febe mujabe mumbe mwakiramu nafe tuli nebizibu bya fe abamu tuli nabako unyo tetwetaga kumanya atwala twala bala badda kakati gojonja kiramu nyo oyagala olete bibi biwajja mu relationship enkadde atoga teko ne byotaba ebita omuntu go sanze nga yezimbi you need to omuntu go ino better naina kubera mkwano kuchaliwo nayo omwami gwa bera nti waingira oina fear jali instead of respect that is a wrong person to be a momo ne dax ba mikwano yeah cheche smatteringa ya dala bachali it is something I consider ye muntu gwa soro gama dax chinu nido kali tugende kuchidako.